bano bategezeza nti bakoye okubaliisa emmere gye bayise embi era ng'olwaleero olumaze eggoba emikibya z'envanze kuko zibagamba nti zibadde envundu bakuwulise ne sefuliya y'enva zino ne bagibundugula mu kizimbe kya seneti era ekizimbe ne bakyamukambagirawo. Bavudde wano boolekedde eterekerero ly'ebitabo era abamu ku bannaabo ababadde basoma ne babeeyungako. Poliisi eyitiddwa bukubirira era ne babuna emiwabo. Ekitatera kulabika, poliisi emenya emigga esobole okwenganga abayizi bano ababadde batamye obugo. Wabula poliisi bagisaze ekikuubo ne baddayo gye bayiye enva ne batuula mu mulyango. Wano omukulembeze waabwe mu kisulo ayimbisibwe Matthew, omukulembeze w'abayizi anaatera okuva mu ntebe yoneka Dennis. Kono omukungu avunaanyizibwa ku nsonga z'abayizi ategere ekiseeka erya Kabagambe ne babawooyawooya. Kabagambe alagidde bawe emmere ebadde ey'ekyeggulo. They had already prepared supper and the food is ready. So the people who need lunch can go back to Lumumba and get the lunch. If it happens again, bwe bavudde wano bazeeyo butereevu mu kisulo kya Lumumba era nga tebannali abasosi kubaakuba bintu mu kiyungu. Bwe batuuse mu kisulo gye basula ne babawe emmere esingako. Era embeera nedda mu nteeko. Anist Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.